tugende mu maaso. Bwe bakuteeka mu motoka ya corona bwe bakututewa. Banzizaayo ekittante. Sawa ziringa ttaano. Yali efaanana etya emotoka eyo? Yali ya bulaaka. Corona. Nga n'endabirwamu nzirugavu. Nzirugavu. No corona ze bayita corona kiswa. Bantuse ekittante ne banteeka mu ka compound yawo. Kyewasookedde. Enasookedde. Nenavudde ekiro. Ne banteeka awo mu ka compound ku musana. Natwala ekiseera nga ndi musana. Olwokyayinza okuyimirira mu yadde? Sobola. Oli wansi awo okutaka. Ate awo nafuna ekibonerezo ky'amaanyi ebbugumu nga lingi mmoloka. Hey, baakuleka mu motoka? Mmoloka ne balookinga endabirwamu ne mbeera omu okumalako akaseera. Ne nzigwamu amaanyi, sobola kuggulawo, sobola kukola ntya ne mbeera omu nga ndaajana naye nga sina amaanyi kuba n'eddoboozi nga sobola kuwoggana. Olwo embeera gye nalimu, saalya, saanywa. N'omuka mbaka mubaka empola mpola bwe nti. Musajja omu yajja n'aggulawo n'engwa ebweru. Nagwa ebweru awo ne bansika ne bantwala mu luumu ate erimu amazzi. Naye nga sisobola na kukwata mukono bwe nti ngire ki nnywa amazzi. Olwo embeera gye nalimu nga ndi munafu. Amazzi ago bazimba oluggi luli waggulu tegalina we gayita. Tegayita. Bayiwamu buyi tegayita. Era taapu ebeera wali. Nga balaba nga gagize nga basumulula nga gayiika. Kati ne wasangamu ekiro ekyali tawaddamu n'obasangayo? Nasangamu balala. Bali tewabasanga? Saabasangamu. Era n'omu namo tebogera? Tebogera. Teri kwogera? Teri kwogera. Era nabeera omu ne ngwa mu mazzi. Waliwo omusajja omu naye yali munene muddugavu. Nansitula nanneesigamya ku kisenge. Kuba nsuubira yalina ekirowoozo ekigamba nti bwe mbeera mu mazzi onyinza okugira ki? Okussa. Nenfa. Kale yannyamba ne ngira nanteeka awo. Ne ntwala akaseera nga ndi awo okutuusa ssaawa nga musanvu kitundu baaleeta emmere. Era byali bijanjaalo na kawunga. Saasobola kubirya ku lw'embeera gye nalimu nga mbi era nga sobola. N'appetite sirina wabula nga. Okusingaga baali bakubye magulu. Baakuba magulu kw'olwobunaku. Ate na waggulu. Awo nedda. Wano bansamba nga busambi bibiri bye bansamba nga sinatuuka omu. Ne bansamba era natuuka nafuye naye kati bwe ntuuka muno baakubanga muki magulu. Kati bwe natuuka awo ne saalya mmere ne mbeera omu okumala ekiseera. Mpaka ssaawa ate zigenda nga mu 12 nga ndi omu mulumu. Ne bansika ne banzijamu ne bantwala ate mulumu eri nga ssaawa egenda tuuka emu gye babuulizaamu ebibuuzo. Bantuusa mu luumu eyo babulizamu ebibuuzo era kwolwo olunaku era bankuba nnyo. Kwolwo nzijjukira lwo naziri kasadde kutegeera. Zaali ssaawa mmeka ezo? Zigenda mu ssaawa nga bbiri. Kumakya? Ekiro? Ekiro. Kawungeezi? Kawungeezi. Batokyalinga kiro. Ne nziri kasaddayo kutegeera kubanga bankuba we basamba. Kwolwo olunaku nga bankubisa n'amasannyalazi. Nga bankubisa n'amasannyalazi bankuba naye nga magulu gaali mafu naye nga ku lwapawa y'amasannyalazi gankuba nga ngweri era bankuba emirundi ng'esatu nga bamaze okunkuba emiggo amasannyalazi ge gasembayo bankuba emirundi ng'esatu lwe nasembayo okutegeera paka ate enkeera ku makya nendyoka ntegeera. Ebyo biri mu Uganda mwaka ki ogwo? 2007 omwezi gwali gwa 2007 omwezi gwali gwa 11 nga kyogamu eri kumpi awo. Ebiseera byali bya kyogamu. Ebiseera byali bya kyogamu. Ba investigators baffe eri wansi mu CMI bakimanyi nti waliwo keesi eno naye tetuginaako history mpanvu tetuginaako history bulungi naye kimanyi fenga nga institution fenga eggye ly'eggwanga ekintu ky'okutulugunya abantu naddala abantu baffe aba bulijjo nga tomaze okunoonyereza bulungi tekikkirizibwa era constitution yaffe akawaayiro k'abiri mu nnya kagamba teri n'omu wadde alina olukusa okutulugunya munne mu ngeri yonna tekikkirizibwa ekyo so abantu baffe lwaba bakikola n'abantu baffe aba CMI maze okkibuulirako omukulu akulira CMI tujja kinoonyerezaako tekikkirizibwa wadde Isa ayogera ku musajja gwe yafuba n'akwata erinnyo eyali in charge of kumutulugunya bamuyita lieutenant
John Mwesigwa. Erinnya eryo wali oliwuliddeko? Erinnya eryo era tulimanyi musiimaani. Era wenjogere akati tulitaddeko akadoote, tulinoonyereza, tunoonya. Ani ono yakola ki kwono omuntu? Era nafuna obuzibu bw'amaanyi era nsuubira kubanga nga tebannaba kunzija mu lumu eri, waliyo bannanga abaakaabanga naye saamanya kubanga batwalayo omuomu. Saamanya oba baali baani naye nga mulimu abantu bangi abakaaba. Kati era ogobeera awo ng'oweeraliikirira nga tomanyi kijja mu maaso. Kale bwe bankuba amasanyalazi ne mba nga sikyategeera paka obudde bwali bwa kumakya nga kola olunaku tebanzizaayo kololo. Olunaku olwo nzijukira bantwala kisaasi kuba banvuga akaseera ekiro ekyo ne nsula ekisaasi ne banteeka mu wabweru ku lubalaza ne baleeta olupiira lw'amazzi ne balufukirira kuba ebyo byonna waliwo omusibe yanyumiza nti bwe baakuleeta baakufukirira gwe nasangayo ekisaasi kuba nali sisobola tegeera ekiseera ekyo naŋŋamba nti ne bakufukirira amazzi paka wafuna kawo obulamu obutonotono ne tukutwala ne tukutwala mu nju kuba baali bakozesaabasibe abalala baliwo webaaliyo naye nga waliyo n'abasirikale. Kale bwe banteeka mu nju omwo natwala ekiseera okuba nga ntegeera naye nategeera ku makya nga obudde bukya ne baŋŋamba nnywa obuugi ne bampa obuugi era saatonywanga ku mazzi sinywanga ku mazzi sinywanga ku mazzi era obujjo obwo baabuwooza bulungi nenywako katini nnyo naye ng'obulamu bubi ndi mu mbeera mbi kati era emisana ogo zaali sanga musanvu ne banzijayo ne bankumyawo ekitanti kwolwo olunaku bankuba nimba nga amagulu gaagirira ddala nga bw'olaba enkoko gye bamenyemu okugulu nimba nga sitegeera era bankubisanga n'emiggo kwolwo olunaku olusemba yo bankubanga n'emiggo gino egya bulijjo kuba nenkovumenye gnsiko nalina enkovu nyingi era nga bwotuna mu mugongo muno nga mulinga akatandaalo nga mulimulinga olwbakuba bagamba oyogere ki ne baŋŋamba ojja kuwogera kati ne mbagamba sina bannaye kyemmanyi munzitira bwereere ne bankuba ku lasiti ne bandeka kubanga kwolwo olunaku olwasemba era nazirika baleeta kaamula lyono bamukolanga obuugi ne banjwa mu maaso ne banjwa ne mu nnyindo era kaamulali oyo namala ennaku eziwera nga obulamu bwange si bulungi siraba era n'essaawa zino amaaso gano ganuma nnyo ne ngendako mu ddwaliro ne bampa ku ddagala naye ng'ebiseera ebisinga obungi amaaso ganuma. Ekyeddwaliro kyajja ovuddeyo? Ekyeddwaliro kyajja nga nvuddeyo. Kaamulali oyo bamukuyiwamu waddayo okutegeera olwo? Kaamulali ono bayiwa mu maaso nasooka ne mpulira obulumi bungi kati ekinzirisa nga banjiye mu nnyindo ne banywesa n'okunywesa awo na koma okugira nti njira kintegeera era natwala ekiseera nga mbeera awo bwenti naye nesimanya ndiri ddawa kati awo lwamala okunteekamu kaamulali oyo ne banzizaayo ekisaasi. Ekisaasi omanya otya nti oli kisaasi? Ekisaasi emanya nga ntute ekiseera kubanga ekiseera kye naliyo nga ndi mulwadde bantwala ne banzija mu bintu era ne bankumyawo emyezi omwezi ogwokubiri 28 wentegeera nti ndi kisaasi kubanga erumu zezimu nali nzitegeera naye wentegeera nti kisaasi bano abalina promotion abayita ku nguudo abayimbi abo tulina omuyimbi abantu b'ekisaasi wenategeera niŋamba tuli kisaasi kale kiro ekyo lunaku lw'okusatu nga seetegeera bwetuddayo ekisaasi safe house eyo yinza ogisongako safe house eyo nyinza ogitegeera naye nzijukira omusirikale omu yagamba fe tupangisa biki bizimbe myezi mukaaga wegiggwaako ne bagira ki kale we batera kukola bwe batyo naye ng'ekizimbe ekyo nsobola okitegeera wekyali wonna kubanga kyali ku mazzi wansi nga balimira n'ebikajjo wansi nga kyekisembayo ku mazzi ng'eri waggulu wali oluguudo olwayitwangako emmoroka ze twawulira eri emitala kale we bantwala ekisaasi eyo olunaku olw'okusatu namala ekiseera nga ndi mulwadde olwo amagulu gali gatya awo? Go gamenyeka kuba gaali gavaamu musaayi enjala kuba nazo baazikoonakoona nazo nga zaavaamu zaddamboze kumera kati kuno okwo okwe baakutulako ko zaavaako tezaddamu naye kuno ate zaddamu naye era ezaddamu ne si nungi enjala nga bazikoonyesa ki enjala zino baazikoonyesa nga
oba biki balina ebintu bingi bimakansi bibakoonya koonaomusajja ajja n'akaboxi buli ekitulugunya ajja nakyo kale namala ekiseera nga ndi eyo ne bandeeteyako dokita waabwe era omusajja oyo wadde ali mumagye naye yali musajja mulungi baali bamuyita Wilson musajja mukulu era yali oba munyankole yanzijanjabako nga ngamba mwana wange ojja kutereera naye abantu bano naffe tubagambako naye tebategeera kati Wilson yampa ku ddagala lyali ttono naye teryanyamba amagulu gaagenda mu maaso nga gavunda nga gavunda gafuuka septic ebiwundu nebivunda amasira nga gatonya nga bo nabo bajja bakutte ennyindo we bati nga bajja okunnambula nga kyebajja banabuna abantu kyali nga baŋŋamba togezanga kwogera nsonga yonna tujja kutta olwo bakyakubuuza bokisi zaabwe zirimu bomu awo tebakyambuuza tebalina bwino yena alaga nti oba ndi muyekera tebalina kyonna kibakwata kati kiseera kyatwala nga ndi mulwadde kyagendera nga ndi mulwadde amagulu ganyuma nga nkaaba enkya n'eggulo kutuusa omwezi gwa December nga 12 nga 2 ne banzije ne bantwala Mbuya mu barracks December 2007 bakwata November bankwata November nga meka nga 19 awo okay bankwatira kati tuke ennaku ezo magulu nga gavunda ne bantwala Mbuya mu barracks ningira banteekako empingu gwe atakyayinza kudduka atakyayinza kukola era basitula musitula ne bantuusa awo mu ddwaaliro Mbuya balagira okuba nti bankumasogera na muntu yenna linda olweno mwalinga mulya ekiseera kyayitawo nga babawa ku mmere baleeta emmere bampanga emmere naye natwalanga emmere entono nnyo kulwo embeera gye nalimu luusi nabateranga okumpa obuugi olwo amazzi bampangako naye nga gaali matini era nga sisobola kutwala kintu kingi okulya kintu kingi oba okunywa amazzi agawera nga era bwe bampa oluusi nsesema ne hepatite yennyini nga sigirina era nzijukira muzeeyi Wilson dokita waabwe oyo yandeeteranga amenvu era bampangako eryenvu limu buli lunaku ndowooza katonda kweyayisiriza obulamu bwange kugira ki okubeerawo kale bwe ntuuka eyo Mbuya bakututte Mbuya December nga 2 nnaku z'omwezi nga 2 nintuuka Mbuya nga mbeeraawo banteeka mu ddwaliro balagira banaasi bonna teri muntu kwogera n'omuntu ono muntu ono mubi nnyo alina amawulire mabi nze kinasuubirizamu nga bamanyi obuzibu bwabwe nga bamanyi nja kusobola okubabuulira abantu ne bafuna obuyambi webasobola okujaki kati mbeeraawo ekiro katonda yanyamba ne banywa bamanyi abasirikale batera okutamiira ne batamiira embuya abasawo ne bateekerateekera omusaayi gwa bicupa nga 3 bannansi nebanteekako omusayo nga bapapira nga bagamba tebatugambye tuteekako naye katumuyambe era mbeebaza abakyala abo banyamba obulamu bwange kati ne banteekako musaayi budde bwagenda okukyanga ndi nfunye ku maanyi ndina okutegeera ntandise okutegeeraamagulu nga sikyalina ti mbaŋŋamba nti waliwo omusawo mula baali bamuyita Kasimu dokita Kasimu yali muzungu n'agamba nti tulina okumututemako amaki amagulu okusobola okumuwonya obulamu bwe wakiriire naye we tugaleka gajja genda gavunda ajatajja kubeera na bulamu omulala n'agamba tutemeko amagulu 2 omulala ye yagamba nti tusooke tutemeko okumu ku maki okubantwala ne bantemako okugulu balinayo thiyeta ne bantemako okugulu saawa nga zaalinga saawa nga 6 misana oba banzirisaako bakusirisa ne balyoka bakolako naye nga obulamu bwalwawo okudda nga nategeera nga bantwala kati okutegeera nategeera nnyo lwagulu nnyo ng'olyawo ku kitanda tokugulu osigazza kugulu kumu ogenda kutandikirawo mu kitundu ekiddako kikyagenda maaso ne Tuwaye ndi ne Isa Wazemba